Kale, omuntu acha trending currently ye mchala amanyikiddwa nga Zari Hassan okuva all the way in South Africa okutuuka e Tanzania na crossing okuva TZ paka Uganda. Omchalo no ekisinza okumwita ennyo mawulire this time around kukera kumacha after a long period of time, 2 years, nasituka n'agamba nti agenda kuwerekera abaana ba babiri be yazaala mu muyimbi Diamond Platinum bagende e Tanzania bakyalireko ku kitaabo. Kino ekintu kyamekize news all over the world. Naye ekisinza okweraliikiriza abafans abali ku internet, wali ekifaananyi kya Zari kyemulaba omukono munene bwe gutye, abantu beewuunya kiki ekimugezeza ennyo, ng'ageze ennyo nga si ye Zari waffe owa bulijjo. Zari agejjedde ddala, nze nsuubira karantiini gye tubaddemu eno nti emirimu mitono, tewali nnyo stress, bintu bya kulya, kunywa na kwebaka. Abantu bangi emyezi esatu egisembyeyo kwena babadde bakola kimu kya kwebaka, kulya na kunywa, tewali kirala. Kukeera kwebaka, kukeera kwebaka, kusiiba nga mwebase kye babaddemu. So kye kigezezza Zari nekibanga kitandise okweraliikiriza ate abantu abamukkirizaamu n'abamuwagira. Ensonga ye mugezezza karantiini bwe ndowooza n'okuba emirembe n'okubeera nga waali. Then ekirala, wali fana ebirali byafulumye nga bali mu buliri mbu bakuza kizadde. Ye agambye nti ajja kuwa Diamond mukisa kuddamu kumwebakako, but I think tasobola kukiresistinga. Kizibu okukiresistinga, bano love yali weeri n'omukwano gwali weeguli, wadde wangubadde beekyawa, naye ensonga ezaabaawula zaali zeekuusa ku bwenzi obwekitegeera. Bino nna byajjamu nebihapeninga obwamu ne bonna baamaanyi, teryagala mulinnyirira. Nay, I think olavu yasigala weeri era nga ddala y'amaanyi nnyo nga bw'okiwulira. Secondly, ennaku zonna ze bagenda okumala nga bali bonna, ekizadde kizibu okukisimatuka obwekitegeera. It's very hard nti Zari Hassan yasimatuse ekizadde kya gundi kya kyono omukyala, kyono omwami Diamond Platinum, okinoonya nga mutuufu tokola ki? Okinoonya nga mutuufu okyewunya naweewunya. So bwe kito bwe kiri ekigenda maaso, naye nga bano laabu ekyagenda maaso n'okuba nga ebawuuba. Era bwe katali girye oyinza okukeera kuwaza nga bakugamba Zari Hassan ali luuto. Secondly, Diamond yayogedde amazima about feelings zaine eri Zari, n'atukakasa nti Zari ye mukyala nga ye Diamond gwe yali agaddeko. Wagamba gwe yejjusa okukeera kumakya n'amukyawa, agamba nti mbulamu bwe mu byejjusa yejjusa olunaku Zari lwe yakeera n'amukyawa, kuba agamba nti mu bantu bonna be yali amitizira ddala abakyala bazaddemu abaana, Zari mukyala wa njawulo, si mukyala wa bulijjo kwa babaddewo. Yatuuka n'okukkiriza nti Zari yakyusa obulamu bwe, era indeed Diamond ofuka mu international, it was because of Zari. Zari yagalira Diamond, Zari yalasinga ku Diamond sente, wakuwadde kati Diamond yakuba Zari by far, naye nga yeyamuleeta obwekitegeera. So omuntu yamuleeta namuteeka ku ekyo, ennaku zino laavu yakyuka, laavu tekyali eri eya beauty. Laavu kati ya merit. What do you offer on table? Bw'oba mukazi kikyo offeringidde omusajja, n'omusajja kikyo offeringidde mukazi wo, to make sure nti omuwangula. Bintu tebikyali byakaboozi nti ate munnange omukyala mwagala kubanga ali kino, mwagala kubanga ali sweet. Bino simanyanga bya bunyama, tebikyakola nnyo ne wakubaina obikola. Naye kano tutuuse, people are looking at what do you offer on table. Oyagala omusajja oli mukazi, kiki ky'ogenda okwongera omuki omusajja okulamu obwe? N'omukazi akutunulira bw'ati ng'oli musajja ojja mu maaso ge, asooka kupimapima kiki ky'ogenda okwongera ku bulamu bwe. That's what people are following up these days, okulabika nti baddukanya obulamu. So laavu y'abano, bw'olaba abakazi bonna Diamond bayagadde, Zari yasinga kilaasi ne sente. Ayinza okuba abakazi bonna nga balina abataano oba bana, Zari bonna asobola okubagatta nga bonna sente ze balina zigatta omuntu omu. So ogenda okulaba nga mutuufu Diamond okudduka Zari bibaamu naye bye bitono. Nze wasiomanya.